Bulijjo weebuuza butya bw'osobola okubanga ofuna mangu olubuto. Weebuuziza mu ngeri ki z'osobola okubanga ofuna mangu olubuto ku channel yaffe eno Gerald Massa the Health Educator. Buuza omusawo Gerald Massa the Health Educator, twogera ne tukuwa ensonga oba ne tukuwa amagezi ku ngeri ki gy'osobola okubanga ofuna mangu olubuto. So mu video yaffe ya leero tugenda kwogera ku bintu bingi nnyo ebibuuziddwa abalabi baffe ku YouTube channel yaffe eno ne baviewers baffe bonna ne basubscribers. Tugenda kuba tuddamu ebibuuzo byammwe leero. Butya bw'osobola okubanga ofuna mangu olubuto? Oli mukyalo ogezaako okufuna olubuto naye nga bikyakulemesa, era togwamu maanyi, ky'olina okumanya nti olina okubanga weebuuza ku bakugu ne bakunnyonnyola. Ate n'ekirala, olina okubanga okulembeza essaala kuba Mukama yasimulula buli kimu kyonna kyonna. So bwe tuba tuli kwogera ku omukyala yeena yeena agezaako okubanga afuna olubuto, tuba tugamba nti omukyala ono alina okubanga abadde ne bbaawe at least okumala emyezi omukaaga oba omwaka mulamba. Obanga obadde wakafumbirwa mwake wasa and then mwezi gumu gwokagwoka bwogezezako oli kugamba nti maybe tukyasobola kufuna olubuto nga mubadde just wamu mwezi gumu gwokagwoka, tuba tugamba nti olina okulinda muko at least akabanga ne kayitawo ak'emyezi omukaaga nga muli wamu. Ate n'ekirala, musobola n'okukiwamu omwaka ne mugamba nti kati at least omwaka ogumu kati mukitwale nti omwaka guno ogumu gwakugezako okufuna olubuto. Mulimu abamu abasobola okubanga bafumbirwa day and day ne babanga mu bbanga eritali lya wala bafuniddewo mangu olubuto, naye ate mulimu abasobola okubanga ate batwalako ku kadde. Mulimu n'abalala abayinza okubanga beetaagamuko obuyambi obw'enjawulo okubanga boogera n'abakugu katunga bye tuli okukola ku ssaawa zino ne babanga bakubuulira oba abakugu ne bakubuulira butya bw'osobola okubanga ofuna mangu olubuto. Buli mukyala agezaako okufuna olubuto naye ng'ate alemeddwa okubanga afuna olubuto, alina okumakinga sure nti agezaako at least emyezi omukaaga n'omwaka omulamba nga bwe twogedde. Naye bwebiba biganye, olina okujja mu ddwaliro n'olaba abakugu be tuyita ba fertility experts, oba osobola okwogera naffe katugeze wano ku YouTube n'opostinga ekibuuzo kyo nemba nga nkiddamu. Osobola n'okukonekitinga nange ku WhatsApp namba yange eri 0701 79 78 76 that is 0701 njiddamu eri 0701 79 78 76. Osobola n'okubanga okonekitinga nange ku WhatsApp namba yange eyokubiri eri 0787 668 962. Wetuba tukwataganye ku WhatsApp tusobola okwogera, tomanya kiyinza okubanga kyetaagamuko kasikaani ne nkulagirira kliniki yange weeri wenkolera nembanga ojja ne tuba nga tukolayoko kasikaani ne tulaba ekiba kiddirira ne tukwaneku advise oba ku magezi buki gyosobola okubanga okola mangu, mmere ki gy'olina okubanga olya okulaba nga optimizing kye tuyita optimizing your fertility oba okwongera chances zo ez'okubanga ofuna mangu olubuto. So tuligamba nti omukyala yenna agezezaako okufuna olubuto naye nga bikyamulemesa, yandibanga alina obuzibu mu nkwaso, yandibanga alina obuzibu ku magi ge. Of course mu basajja tuba tugamba enkwaso, okay? Then mu bakyala tuba tugamba nti yandibanga alina obuzibu ku magi ge. Amagi ag'omukyala ga playinga kinene nnyo okulaba nti omukyala afuna olubuto. Amagi gano ag'omukyala gakula buli omwana azaalibwa mu nsi omuwala alina amagi ge tuyita the follicles. Yes, alina amagi ge tuyita follicles. Amagi gano gakula ne gabanga gatuka ekiseera we galina okubanga gabeera fertilized. Omwana yenna yenna omuwala azaaliddwa kasitabanga atuse mu ezo stage ez'okubanga ali active asobola okufuna olubuto, egi lino liba livaayo olunaku olw'14. Olunaku olw'14 katugeze nti walabye periodi zo leero n'ozivaamu oba lunaku 14 okuva ku lunaku lwasembyeyo okulaba periodi zo. Olunaku olw'14 luno lwe tuyita the ovulation day. So luno lunaku olw'14 ebiseera ebisinga olwo lunaku omukyala lw'asobola okubanga afuna olubuto. Naye okumaximizinga oba okwongera chances zo ez'okufuna olubuto, olina okubeera n'ebbaawo ennaku 3 emabega n'olwo lunaku lwennyini olw'14. Oba olina ekibuuzo kyonna kyonna mbuuza mu comments, nja kuba nkiddamu bulungi nnyo mbeere nga nkunnyonnyola butya bw'osobola okubanga ofuna mangu olubuto. Nga tomize na mpeke z'amaanyi, tokoze na operation z'amaanyi, just kuzuula buzibu ki obubadde bukulemesa okubanga ofuna olubuto, then ne tufuna solutions
ezokuba nti tu addressing ekizibu ekyo. Wandibanga maybe olemedde okufuna olubuto just nga tutegedde na kuki entuufu zosobola okufuniramu olubuto, tusobola okwogera ne tuba nga tulaba ekiddako. So tugambye nti olunaku luno olw'14 egirivaayo ne lisinkana amazzi g'omusajja ne liba nga libeera fertilized, omusajja mukazi n'afuna olubuto. Naye ate omukyala singa aba alina obuzibu ku magi, katugeze naba nga alina ekirwadde kye tuyita polycystic ovarian syndrome oba PCOS, kino ekirwadde kibeera nti omukyala abeera ne obugi, abeera n'obuzimba bungi nnyo ku magi ge. Kati obuzimba buno buleetera hormone gye tuyita LH oba luteinizing hormone n'ebeera nnyingi nnyo mu mubiri gw'omukyala. Hormone eno ideally mu bakyala erina kuba nga we-rising oba we-linnya, yeeragira ejjina n'egamba nti kati egivaayo ogenda osinkane enkwaso z'omusajja. Kati omukyala wabanga alina hormone eno buli kanaku eri waggulu, kiba kitegeeza ebanga egamba nti buli kanaku ubeera nga ovulating, buli kanaku ubeera mu danger days, ubeera mu danger days. So omukyala normally oba ali normal tasobola kubeera mu danger days buli kanaku. Danger days zibeerawo naku 3 oba 4 zooka zooka mu mwezi, gw'oba mu cycle yo, then from there n'olinda ate omwezi omulala, then era danger days ezo ne ziddamu ne zibeerawo. Naye mu bakyala balina ekirwadde ekya PCOS oba polycystic ovarian syndrome, danger days zaabwe zibeerako buli kanaku. Obayagala kikakasa omuntu yenna alina gw'omanyi alina PCOS oba alina kino ekirwadde, osobola okuba nga omugamba akoleko test eya hormone eno gye bayita LH. Asobola okufuna bu strips babutunda bulinga buno obukebera embuto, babuyita the ovulation predictor kits, yes, the OPK kits, ovulation predictor kits, babutunda mu pharmacies. Naasobola okufuna na testing analaba buli kanaku hormone eno ebeera waggulu. So treatment eri nti omukyala aso alina kino ekirwadde kya PCOS oba alina obuzimba ku majinga bungi nnyo, normali bubeera muwenda n'okudda waggulu, busobola n'okubeera nga 2 oba 3 nga buli ku maji. Treatment eri nti osobola okuba nga bakuteeka ku treatment. First of all, balina okuzuula, abasawo balina okuzuula nti olina kino ekirwadde kya PCOS. Ki kye bagenda okukola? Abasawo bagenda kusaba scan oba ka TV. Tukakola obanga obadde yagadde okakola, togende walala onaona onkonako, nze kenyini mba ngenda kukolako. So scan yeno baka TV eba egenda kujjayo ekifaananyi ekituufu eky'amajigo, then erage amajigo gali gatya. Of course olina amagi abiri, waliwo eriri ku side ya right ne ku side ya left. So mu magi ago ate mulimu ebisoso, mulimu byetu nga olaba ejje ery'enkoko, mulimu ate ebyo ekikaluba ekyo kikatugeze kujja ery'enkoko ekikaluba ekyo, naye in this case tebikaluba, naye ndi kukozesa just example. Kati nga olaba ejje ery'enkoko ate mulimu nda kye tuyita the egg cell, okay? Fuliko kye kisosonkolo kye kino ekibeeramu akaji akatini. So kali ke tuyita ka egg cell, akaji keeko kenyini akaji oba erire nyini ejje ery'omukyala eribeera fertilized. Kino kyonjagala okyetegereze bulungi kiri nti omukyala abeera ne ovary. Ovary yeeyo gye tuyita storehouse, nga wogamba nti olina store yo enyumba, okay? Nyumba nini naye ng'ate tonagulawo mulyango, tonagulawo lujjolo okulaba ki ekiri mu eyo enyumba. So ovary katukitwale nti enyumba enene, and then oguddewo oyingidde munda, ogenda kusanga ate kye tuyita follicle, okay? Ate eyo nayo kumpi eringa gate oba eringa era enyumba eddirira. Then mulimu enyini mwotereka emaali yo, oba mulimu enyini ejimu erikulira mwe tuyita ekyo kye tuyita oba lye tuyita the egg cell, ejiri enyini eribeera fertilized nde oba eji eriwakisibwa amazzi g'omusajja oba enkwaso y'omusajja. Kati oyinza okuba nga ogezezaako okufuna olubuto, otambudde mulwaliro gonagona amanene, okoze buli kimu kyonna kyonna, naye ng'ate obuzibu buliko okuba nti olina ekirwadde kye tuyita PCOS oba polycystic ovarian syndrome. Tusobola okukola scan ne tukunyonyola either olina kino ekirwadde oba tokirina, oba bwe baba bakugamba dda nti okirina, osobola okukonekitinga nange ku WhatsApp n'obanga twogera ebisingako awo, ne tumanya butya osobola okuba ng'ofuna olubuto, ne tukubuulira biki by'olina okulya. Abantu abakyala balina PCOS balina okumakinga sure nti waliwo diet gye balina okukozesa, waliwo eddagala balina okukozesa. Tusobola okwogera ne tulaba butya osobola okuba ng'ofuna olubuto, kuba bangi betukutteko oba bangi betwogeddemuko nabo, ne tubalagirira nti kola bw'oti, ne tuteekamu ne prayers, ne tuteekamu ne sala kuba Mukama yawonya. N'olaba nti abasinga n'ekisa kya Mukama balina abaana bazaala dda, abasinga bali mbuto, abamu bigaana naye nga normali ebigaana normali baba batini,
abasinga kasita omubiri gw'omuntu twatondebwa nti kasita ozuula ensibuko ey'ekyo ekirwadde oba kasita ozuula ensibuko ey'ekyo ekintu ekikulemesezza okufuna olubuto n'okikolako oba osobola okufuna olubuto. Webale kubeera nange leero, amannya gange Gerald Massa, the health educator. Ndi musawo, nkola ku by'abakyala, nkola ku bya sikaani, nkola ku bintu bingi nnyo naye nga most specifically amaanyi gonna gonna gali ku system ey'abakyala. Nkola ku fertility more specifically. Nzona ebirala mbikolako byenasookeramu naye nga fertility ogezaako okufuna olubuto, lukulemereddwa oba olemereddwa okufuna olubuto, oyagala kumanya ki ekikulemesezza okufuna olubuto, oyagala kumanya ennaku ozibala otya, oyagala kumanya okoze sikaani, oyagala bakuvunulire interpretation, osobola okunconnectingako oba osobola okunconnectinga. Namba zange za WhatsApp ziri wansi awo ewa vidiyo eno. Osobola n'okuba nga ate otusupportinga ku mulimu gwaffe guno gwe tukola, ogenda bugenzi wansi mu description oba mu comment section ya vidiyo eno. Linki ngitaddeyo, osobola okugendayo n'otusupportinga konakona k'oba osobodde. Tetwagala kangi nnyo naye kona k'oba osobodde. Nyinza okugamba musawo Gerald atuweereza bulungi vidiyo eno, ndina kyenjiyizeemu, kamuwagire abeere ng'akola vidiyo endala. Tulina n'okubanga tuli kukola omulimu mu community, osobola n'okugamba nti kambawagire bongere okubanga bafuna support mu byasikaani, tufune sikaani tubeere nga tuzituusa ku bantu ngako bazikola ku bwereere. So tusobola okwatira wamu n'osupporting emirimu gyaffe gye tukola mu community oba n'otusupporting wano ku channel yaffe. Link eri wansi mu vidiyo eno, osobola okugendayo. Nja kuba musanyufu nnyo konakona k'oba osobodde oteekayo. Mbeera bulungi, Omukama atukume, katuddemu enkya mu vidiyo yaffe eno. Mu vidiyo yaffe ey'enkya tugenda kwongera nga twogera ku butya bw'osobola okubanga ofuna olubuto, ki ekikulemesezza okufuna olubuto. Leero twogedde ku amagi okubanga galiko ekirwadde kye bayita pickles. Enkya tugenda kukwata ku kirala. Makinga sure nti okomawo mu vidiyo yaffe ey'enkya era togene katuwayamuko. Ndeni postinga oba likinga osubscribinge, ntegezaako oba olina ekibuuzo kyonna kyonna wansi mu comment section, nja kuba nkiddamu.